Shamima.
basenga kamange nzikiriza mpulira musembereko wali bani abaana abali abo nyuma lwa hanemoni Allah ajja bawa balongo n'abawulirira mu fiizi mukama nsimbi secondary school Dawuda akuwulira mukama wange mpulira jjajja ngamba nti nebagiyitanga fakinodda kutuusa ekigambo saakitegeera ne mbuuza kojjange Haji Muhammad Waswa Semakadde mpulira ne mugamba nti fakinodda jjajja yategeezanga ki mpulira n'angamba nti ekigambo kyalinga park in order. Mukama wange kkiriza ekyo kigambo kya mwana mulenzi Dawuda yayogera ebyo agambye nti Shamim Metro aleke kwogeza Shamim ekigambo kipaka in order omwana oli akyewoze agambye Shamim thanks for welcoming us but you go back park in order all your belongings because we are going together. Watako owubireko mwana omulenzi oli Dawuda ono akuwubirako nawe muwubireko tulabe basi tadikiriza mwana wange okujjako entaanya ekoloza omubbi naye Shamimu mumalire tekiikyo kkiriza rahmatullahi wabarakatu abananga bagenda balungi mwebale kujja omukodomi waffe omulungi webale kwewaayo nojja omukozi waffe n'abanga akanjula kumakadeni Shamimu kuolaba oyo omukazi mumalire nnyo nnyo era abakozi baffe kubanga twogera batta okubakubako olulu nawambuuza nti olufumbe badde n'agamba nti nze omusajja alinzije waffe mu butongole yalintwala Shamimu webale kubeera omukazi atava ku nsonga n'okufa kukola lino Shamimu omukazi oyo mumalirivu nze bwe yajja ewange okusaba omulimu namusaba namuwa interview n'abanga akituukiriza namuwa ebintu byange abeera marketinga kitunzi bwe yajjawo nga abayimuulirize covid awo ng'agenda owokubiri covid ensooka awo oyo najja mu ofiisi yange nasiba omulimu mpulira ndowooza nti oba omuwala ono bano abasomesa omanyi abasomesa covid abakosa nnyo anangamba nali nkolera eyo njakootana olwa covid naye nemwa products ezimu za marketing munanga omuwala oyo n'amaketinga mu products zange bannanga obugalo naye ndaba nga alina obusobozi bujja okukola bizinesi omukyala oyo Shamimu namusiitwa mukyala mwesigwa kubanga nze yakola application musaba ebimwogerako byonna enza LC naye amanaging edduuka yatugenda kumukuza atuka ku ddala liwa manager bannanga obugalo oyo ye Shamimu tubagamba ba Shamimu wano ne mukyala wange ono naye nga bwe kiri nti tebagala kubeera nga omusajja atunda ebizimbisibwa atunda amabaati ate nga asula mu nyumba yaki yasubi tusazeewo omukyala Shamimu okumuwa solar system eno bagiteeka waka waabwe bagitwala obwamwami wamwami abeere nga tava mu kizikiza ate nga tugenda namwongereza omusaala bannange Shamimu tugenda kumwongeza omusaala obula bwana Dawuda mbasabira obufumbo bwammwe Allah ablessinge bannange mwagalane mukole kubanga omukyalo oyo mukozi nnyo mukwatagane mbagaliza mikisa myereere muzaale ate mwagalane masha Allah saala eyo bwojagazaki Shamimu ng'avaawo ajje wa mukamawe wano big is big ajje wano wa mukamawe alisimbinga ebirabo bino era bw'ova wano ogenda namayumba twetegekera katuuso kano kale
Era mukyali mukule mukono wa kiso mwebale nnyo okutuwagira weewaawo naye ngera n'abakozi bannange bano bonna ng'akulinde Shamimu okubafudde kampuni n'okuba nti enkulaakulana okutuuka wano ti wano tulina enkola ennungi nti abaana baffe abafumbirwa tutoobawo ebirabo ey'akasembayo twamuwa trip e Dubai yagenda bannange lambudde ebibuga tujja bajetinga loba n'agenda kale taata tweyanziza nnyo olwono oluloboozi Dawuda lumutwala agwa kale Sina nnyo bigambo bingi essanyu ninzitawusi nebaza nnyo mukama wange yansembeza mu kaseera akazibu tambangamu nakati neyanziza nnyo bosi wange neyanzigenza walla akumalire oyongere okuba omutima omulungi bwotyo masha Allah tweyanziza nnyo tweyanzeege Shamimu enda mu nnyumba taata waliwo omusajja ayogera ekyaggweeyo nti tuleese soda wakunywa nemubuuza nti waliwo gwe bafunisa wuzu nga byonna birabo byammwe bannange tulabira wamwebale nnyo mwebalire ddala ab'engabi obugalo taata mu ngeri ey'enjawulo bannange embugo zino zonna ezo zonna oli omwana Dawuda yeyakutte ensaamu esaaka taata twakomaze tetutaddeeko maaka famire erina olukiiko olugitwala twawuddemu embuga enkulu nnya ezisigadde senga ne bannyina bajja kutuula balabe nkolerera omulimu gumu mu bwangu ddala oba ayina akuyamba kasi engeri gye mutagenze wa maaka obuvunaanyizibwa obwo senga aveeko wano nga ayabulina yango otekeko wewasenga teeka mu maaso ga senga kamange kkiriza nga nsemberera kumpi mukama wange nzikiriza mpulira kutegeeze nti batabani bo bwe babaawo ebyo basobola obitwala baana bange bino birabo byange babimpadde abaana bange ab'obulenzi bakirimaanyi benina wano mujje eno no Yesu mujje mutwale oba nagikwatirawa aviirewo ddala otwale viira Mariya mu baawule senga kkiriza kozi ye mugobi wa ddiiru ye ddiira waffe senga tweyanza nnyo tweyanzeege engini yansubuga alina kitunzi g'olina ddiira mukama wange nzikiriza nkutegeeze mpulira abaana b'abalenzi ab'obulenzi baliwa byo Ticha Lubega abantegulira bino omwana abimpadde mukama wange nzikiriza si kulwanga ate tufuna agenda okukola ogugwe ku Sande ejja n'atugaa nti banne mubinjazi mukama wange nzikiriza kutegeeze mpulira nti kuno okuli ennyukuta emu nga nnene eyo eyamma taata bw'ogendanga okulambula omulwadde mu ddwaliro n'omusanga omulwadde ng'alajanaga nti ayi taata ayi taata ng'omanya ng'obuuza abamujanja bataba ebijja mwabirimye omanya nti agenda naye bw'ogendanga okulambula omulwadde n'osanga alajanaga nti ayi maama ng'omanya omanya nti akawungezi babasiibula bannange tulabirawa tulabire nnyo nakabutuzi kanywabire senga ebyo bye baawula bikwatire ddala kubanga era bikulu nga bino ebyasoose bwe biri ebikulu mukama wange nzikiriza nkutegeeze
ye ekikyowa kitaddewa mwanyinazi teeka wali kamange nzikiriza nkutegeeza ye timwabagenda emakka n'abagenda kati ffe mwagendanga nekye bayita omukandala gwa mami tuguleese bannanga obugalo senga tweyanzanya tweyanzeege mwanyinaze wa mulamuwo kamange yayimba n'agamba nti taata ye superhero taata omulungi naye temwamwerabidde nga mwasoosowazizza ensonga ate nnyo waliwo omusajja ayagala ntebe ya abatwala ebintu bino mujje waliwo omusajja yayimba oluyimba nga lugamba ki naye yeegwanyiza entebe kugamu ku mawanga ga Afirika nti oba ojjanga ojja oba tojjanga ojja taata omuko oba jjajja oba tajja wa mu Afirika omuko oliwa kati gwolinda olinakozi oleka atuule mu ntebe asobola ate yaguze omwogezi Dawuda weeberere oba alowooza nze Shamimu simwagala tomanyi timufa magoba mukama wange kasi oyogedde kiri supiidi zajja oziraba amakanzije nkusaleko daawo awo tunula eno eri mukoddomi we Dawuda next man sumulula enkoko eyo mukoddomi wange ono munterereze wano ku kooti next man Dawuda ogira okyakalamu nga bwe batereza enkoko mukonawo kyakalamu next man neribeera nayo odde eno mugongo gwa mukamawo next man wanyawo awoominga ono baby girl vaawo ndoza yasoma bwa spy Dawuda mpulira ti bwe nali ku mukolo bwe guti nga nono owange nagamba ndi mukokwasa enkoko eno kkirize ompemu nyoko nateekawo manya ga mukyala wange mutwala abeere mukyala wange naawe wabyogera katumulinde Dawuda osobola okoppa ebyo okugjayo ebibyo abakazi Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mukoddomi wange nsaba nkuwe enkoko eno ntwale mukyala wange Shamimu namusiikwa nga ntuwadde ng'omukoddomi wange ng'ekirabo kino. Mashallah. Osulaba nga agitegudde ate oba omusuubira okugaana. Muko w'ekkanzu eno erimu emirundi ebiri. Okusooka ojja gyambala ng'ogenda okusaala. Okwokubiri ojja kugyambala ng'ojja twebaze Katonda olw'amannya okusaba okunzaalira abalongo. Shukuru. Oboogera nno nawe nga weefaako tebaboogera boogezi gwe Dawuda obasaba nga weefaako Muko eno nkuwadde check off. Tekuli muwendo gwa ssente naye nga amannya go kwegali. Enda wekka otuule mulowooze omuwendo gwa ssente okuwandiikeko. mwana ono nga mugamu. Olwokubiri ogitwale mu stand bank ejja kuba emakiwalinda ku lunaku olwokutaano. Ulira omugaga. Naye onooba owandikako omuwendo gwa ssente naye nooba owandikako omuwendo gwa ssente osookanga kufumiitiriza singa ssente ezo kubanga wazijja ku akawunti yo. Gomana
ziro mutwalo awaayo naye ng'alinga muwe omuko tulaba oba asiimye inshallah. Mashallah. Wanyina muyita Shami simala nayo ekitegeeza omukwano gyennyina naye muyita Shami. Shamimu ndowooza omaliriza naawe kusaba erinnya eryo ne bwolisalako ne bino mu binone eddala wali omuwe eryalaago lisinga Shami enamu biri delicate ebyo bane we mubiteeka. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Dawuda neno gimu mugambe nti osobola okugenda n'ogaba eyakuvuma tomuwamuko. Ate nno omuyambe omugagga tabulako munne abalala bamuyita muleebeezi. Sempangalira kawempa abantu baseerera ne bagwa mu buugi. Senga teekateeka naawe bwotwala n'ogwa mu bintu. Teekateeka naawe emba gy'ova n'ebyo teweebaza nnyo enkoko egula emitwalo 2. Basi muko ne bwogenda abaana b'obuwala oba abaganda bwesiga ebyo engeri gye bitaliiko muko bituuke. Naawe teekateeka kino ekirango kyanjawulo. Abaana mugjeyo mpulira mugjewo kiri mukama wange kyankwanyi kino ekirango kyanjawulo kitya. Dawuda abadde ajja akitegedde nti Shamimu alina emirimu gy'abadde akola wano egy'enjawulo. N'agamba nti n'abuzaabuza ntya Shamimu waatali gaakwereme kubaawo nti taliiwo. Kubanga byonna obuvunaanyizibwa ffe twabuma obuddukanya wano. Mukama wange Dawuda ne bakulu bannammwe. Kino ekyo okube mukalo nga tutwala beene owa beene kulembera. Twagula ekiwandiiko embuga nga taata gye tugenda ye muzeeyi Falasiko. Kaakati omulenzi yagenda okigula n'asala ku linnya lya taata n'agamba awandiika kuli nti liwandiikeko balisaleko. N'aliwandiika nti muzeeyi bakireeta maaso ga taata yayaziinaawo nga si musiraamu ate. Banna mukama wange kuno kkiriza ekiwandiiko Katikkiro akibaweerezza. Mpulira mmwe muba mweteerako amannya g'enju eno. bannange bamuwe engalo. Bannange mukube engalo abayolekedde Dawuda kubanga amanyi nnyo okuwandiika ekiwandiiko ky'abakulu awandiika be baneeteerako erinnya oba lya mukulu wa kiko balyani. Okoze omulimo. Mukama wange kkiriza mpulira beena asinye ku mukolo guno abeeko. mpulira era dadi nkusaba oddeko waggulu olaga abantu nti beene ku mukola ze inshallah. ye bannange tukubireko beene mu ngalo. Ali mukasukire effumu nga liri mbwengula lyekyanga. era ne g'omukwasa ayimirire mpaka nga bamuwadde entebe kwabeera. Bannange munoonye entebe. Taata wa Buganda wabeera mukama wange ne mami wange. muwe entebe agituuleko. Waayo maama wa Buganda. Nyini Ismail. Naye taata nange nafuuka sereebu. Banna maama wa Buganda buli lwantunuulira n'amwenya. Banna naffe tukoze amannya. Banna Kamange nti abazuŋŋanya Buganda n'abagirumya omutwe boogera bino na biri bayise mu kubba ttaka. Koggwe Kabaka nga bwali Maasomoogi yalengerera wala ettaka n'alikuba mu kyapa. Atugambye tuleete ekyapa kino buli anaakwatemu ku nsalo eziri kuno ng'ayawulayawula musimanya wano si weenu nga tukuba enduulu nti kubanga mujja ababbi ba Buganda baabano. Sokoleka kyogamba ensalo za Buganda ziri awo. waliwo eyagireeta ebuddu nga kwendi ondaba wendi taata buddu wuno kwali taata oluguudo olw'ebukomansi oluva e Masaka olulaba weeruli awo kakati otuusa awo enviira enkulungo weeri awo wano ng'ova ekawoko omaze okuweta awo baithawe n'ennyumba yo yino bagitaddewo kweri bannanga obugalo nga mwakoze omulimo.
bannange tulabira wa mwebale nnyo mwebalire ddala mukoze omulimu mwebasiba bava okutwala ebya Buganda ava okutwala obubaka bw'embuga ddayo awaga bagenda nga bamenganyi mulenzi ng'ayina Kyeyo Shamimu beeraawo naye taata Dawuda Dawuda okimanyi bulungi wansi bwe twatyabanga ebinywa by'engo lwaki omuyonge mu nsingo omwana wa dadi tumukwatanga kwata akabadiya bana Shamimu kamuwa Shamimu bakakuwe Dawuda asemberako wano oba oyina kyogamba kigambe Shamimu abeerayo owaayi anye dadi Shamimu abadde akkirira Amini Dawuda abadde akkirira esimanekera okutunuulira metroni mwana wa taata twaze kugwono sigugu mwana wa taata ojja mumalamu kkala kyekyo ye ate ekimuteesa emikono emabegaki besman anakuwadde tujja kudda tonakuwala sebo kyekyo kale Shamimu Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anange. Jamani wange. Bale mutanswaza. Notuka makagaba bazadde bange. Naye nze era omumanyi. Bikolwa mama siri kuyogerera mu audio sikakozesa bikolwa era kakozesa ebikolwa kikulu nnyo olwalira akosensa kuleeteddeyo obulabu buno wange njagala kumanyiza ddayate saagala obeweyo sayizi tujja kuwangala nezo fruits kikulu kyakulu emisatu tunakuvanga ekyemisana naye ekiro zijja kuvanga inshallah ekirala akutiddeyo akalaba akatonotono omwami wange era akalala nyongereza ate bulijjo omumanyi nti n'ebigambo tulina naye wangi amakulu g'essaawa kumanga obudde obukola ki obweswala wangi obweswala kaana kano Dawuda teri kulya nga tofadde ebintu byaffe okimanyi bibadde biwangalira ku swala ate tuuse wano lwa swala mbuzi n'ekirala taata kyayagala okuyisaawo n'otunulako n'omanya nti oluusi oyinza oba oli leeti mulinze munnange kyekyo mwanange ate n'omanya nti obudde era ogenda okukola time kubanga ennyonyi enkeeze ate n'omanya nti ate anzira ewaka time si ya muntu mulala yenna wabula ya mwana wa buwala omuwulidde Shamimu
bakoledde market awe si kye yabadde ayagala okusoosa n'ateeka kaana kano kantabu kale kkiriza Shamimu awo olina okuvaawo kamange kkiriza bestman olina Dawuda singa ali awo naawe singa omukwata please Dawuda y'omwana wa taata kulyabo tulabe oba onoomusobola selector mukamange daddy Dawuda wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh kama wange nzikiriza mutuule tuwangalira Kawempe Mbogo malaba wetuva ne tugenda tukola emirimu olabye tebaze waggulu kutolera salaamu babadde bwe baba bakyala bannyina ba Dawuda kulaba bw'olaba nga tebafaanana Dawuda abo baba bakyala baffe tuba twawasa bawase kulaba abalenzi baganda ba Dawuda kama wange nzikiriza nkutegeeze ye nti amannya gange nze Kakoze Hassan Katongole Koza Hassan Katongole ndi musajja neddira nte abente we muli obugalo nga sibuulira kama wange banzaala kitosi wano mu Kalungu awo ate obukojja bwange buli mirembe bukoma nsimbi wano n'ogenda Kikuutaawo Kasambya jajjange ku buuyi obwo azaala nnyabo ye Haji Shabani Semakadde era kaavi w'ekitundu kino Seka Mamadi Wasswa Semakadde mpulira oyogera mwe muli mu kintu kama wange ffe tuli mu kintu mbalaba taata nnyina omukyala omumbuza basatu olina mmeka nanti eddiini ffe etuta kati nakafuna wano oli ku tteeka lyakulembeza mbusimanya eno gye lwaki ate wagenda gye wafemba n'otasoosowaza wano weyasookera nali neesuliise ng'ate saagala kwerabisa ng'ab'emagere bwe bagamba naye kati nagumye kaŋŋende inshaallah kamange nzikiriza mpangalira Kawempe awo nkulaba ndi mukugu mu mbeera z'abantu n'obukulembeze mpulira era nkiyinamu diguli okuva ku Islamic University in Uganda ate nsuubira ogenda e Kalungu inshaallahu taala ekifo nja kyogera anjira nfumba 26 mashaallah ate batalaba gwe balira bwani kama wange nzikiriza mpulira ejje lino lyonna osobola okulijja e Kawempe ne lijja e Kalungu ne lisunda eri ku kitebe ne bampa kaadi oluvannyuma ne tujja mu ntebe mashaallah taata tweyanza nnyo tweyanzenge ewasobye tusaba mutusonyiwe olowooza nno weewali ewatuuse tusaba Katonda atwongere ewaawo taata tuli kumma okulya ne tukulyowo omwoyo ewaawo ekyamazima tugenda ku mikolo mingi ne tusanga bataata abatudde mu ntebe ne batufuukira bataata bannange taata tusaba Allah akuwangaze n'obulamu obulimu omukisa oba togendanga maka tusaba Allah akutwala okole hijja mashaallah dadi bw'oba tozaalanga balongo naye ng'erinnya lya Saalongo olyegwanyiza tusaba Mungu abakuwa ekiro kya leero inshaallah ku myaka gino lwaki ogamba oyagala nkoleka weefensi terentuukeeka babasabidde Dawuda inshaallah nti Dawuda tukusabira balongo naye babafuna otudde oba olina kwefubako Dawuda naawe otekwa kwefubako taata salaamu aleikum warahmatullahi mwana wange tekwebaza yenna webale nnyo webalire ddala nino ekifaananyi nga bw'okireese nti bataata abamwe babeera mu ntebe bafuuka kirala ate n'abaana abamwe bwe baba bazze ate nabo bayinza okufuuka ate akayinja mu ngatto naye gwe toli mu abo bannange munkubireko mu ngalo weebale kuteregga weebale kulambika nsonga kubanga buli we tubadde tudda nga ddala mutuufu gw'otwalika weebale nnyo weebalire ddala nsaba Mukama Katonda akutwalira awo oluŋŋamye emikolo gino bw'alaba oyo nooneka ng'oseeseetuka wallahi akutwale emikolo gy'abantu oleme kugitta amina zaawa naawe nasiifu kkiriza nange obedda gw'olejja naye erinnya Wamala Saidi Nuruddin taata nsaba kunziriramuko Wamala Saidi Nuruddin weewaawo
ndi musomesa mutendeke era akasisira kange akasooka gye nnoonyeza akawogo kali awo mutala kyakamunya naye ate obudde obusinga kati mbumala gye nnoonyeza akagaati Masaka City awo ku mutala Bwala awo entudde wensinziira nenkola obuweereza buno mu mbeera yonna gy'oyagala mbukoleki mbukuweerezeemu so okkiriza insha Allah siwaliwo nsobi yonna era teweeraliikirira gye mukoze wabula gye nabadde nsuubira ensobi gye muyinza okukola yali yakuseeteeza nsozi nabadde manyi temugenda okukolera awo ensozi zibaleme okuteeteeza naye omwana Dawuda yakoze omulimo ensozi yaziseeteezezza yalidde buli kintu kyonna ekyabaddewo masha Allah okugjako bino byokka byaliseeko ebirina akatale eringa ewammwe eri mu Kibwa zooni enabweru eyo byeyaliseewo masha Allah tata tweyanza nnyo tweyanzeege era kkiriza nti mwana muwala bw'anajja wano embeera eno ogitambuze tata ogimpadde ngikuwadde Allahu Akbar olw'enteekateeka y'obudde ogitambuze era bw'enaabanga ewedde masha Allah saba Allah ebaleese obulungi abazeeyo mirembe era mukote wawe ejjiji lyonna kubanga tubaagala nnyo mutuuke atituuliziganye ate mwongere okutuweereza tate ekyo nga bw'okimpadde mukamange tata guno bonna iye mwanange inti feshari'an oba mateeka g'obusiraamu shekhe wuuyaawo wali wano batata kasita bagamba Dawuda nti tukuwadde Shamimu aba mukyala we mu mateeka era kyobola byakanyomero kalinga tetunaleeta byonna twagambye nti amukasolya mukama wange kambategeeze nti ekigaana abalala okusala keeki eyo abakyala abo bakitwala nti tebannaba bakazi baabwe mu mateeka g'eddiini olw'okuba nti Shamimu kati waffe mu mateeka Dawuda bakba oluyimba ogende olume mukodomi wakwase muno mugende ku keeki please masha Allah selector Dawuda gana kochakala alumbye Dawuda. Do you believe in love? Kintu ekirapinge please kikulu Dawuda yetegereze kyatwala wetegereze ku kidali abange ayinza okuba metroni bestman nanyiga yoyo Dawuda aba bas Dawuda yoyo Thank you.
kale muwanike kano kaso akambeke kabera kulu tata sokoleke kakati best man asazeewo abeera eno ng'ataatekwa kubeera ku mukono gwa mukama we abaana musembere mabega please yerabidde mukama we abaana musembere mabega leero si lwakugema nazaala abaana kale tuwanike ekiso balungi tugenda kubala mu Lungereza okuva ku 8 mpaka ku 0 tubala mu 8 7 muteke kwa 6 5 4 Timu Tagayika mujje yanzanya toyanze Timu Tagayika mujje omwana bawekira Timu Tagayika kulwa Haji Sula Butenga yaveyo mashallah Sheikh timu jaja Haji Sula Butenga selector toteka mu luyimba lwonna Sheikh wekiri Sheikh chetaga genanga tugane inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima tatugase wao dadi Allahumma salli wa sallim timu endala Metron timu jaja base Butenga timu jaja base Butenga timu jaja base Butenga ituze timu batata timu badadi ontio abango bugalo akalulu timu bakojana tete timu bakojana tete timu bakojana tete timu bakojana tete tusigazaawo kya timu Tagayika banange mujje mu receiving ekirabo timu Tagayika bwe mutalabika ate tubamanyi nnyo timu bakojana tete bwe baliwo Tagayika obwedda beekoyiseemu timu ani oyo timu Tagayika tata timu kyesigadde bakojana tete bwe balwawo nga tukiwa tata mwogezi ng'agenda nakyati ate mubaka abutuusa yono timu oyo koja timu koja yoyo alhamdulillah dadikiriza buli ekitandika kiba n'enkomi saba dduwa shamimu please tumalirize dduwa auzubillahi minashaitani rrajim sokoleke edduwa yo ngimanyi efundikira akakiiko akatesitesi steering committee kakiiko akatesitesi banaye mutukoledde nno bulungi mwebale nnyo mwebalire dadi wakyali ekirala teri kirala ekirala jagenda nayo keke y'abamami ng'agenda mu nnyumba inshallah neya timu boogeza anaagituwa
إن شاء الله. بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن ووضعنا عنك وزرك الذي أنكل ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإنما العسر يسرا إنما العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم ربنا إننا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم اجمع بين داود وشميم كما جمعت بين أمهات المؤمنين وأنبياء الله كلهم اللهم ارحمهم وارزقهم بأموال وأولاد صالحين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.